Kadama Eyakava Kukyeyo yasazeeko Bbawe obusolo. Wano tetumanyi entabo yavudde kuki naye nga ffe ababisoma mu bwangu kiraga enti nno omwami ono alabika abadde mwenzi. Tugamba nnyo abasajja mulekerawo okuzanyira ku mitima gy'abakazi naddala abawala baneeno abakola e Bulaaya. Omwana agenda n'ava ku kyeyo yenna akooye gy'abadde babadde bamutulugunya babadde bamuyisa bubi akolera mu buvibi abamu ku bo bamanyi n'obbayamba ne babawaayo akasente ne babeera nga babayambako mutambuza obulamu bwammwe mu mbeera ennungi. Mukazi wattu n'agamba nze kankole naye omusajja wange mwagala nja kubanga obusente tubugabana naye tubeere nga twekulaakulanya mwe sente ne muzikolamu birala. Tulabye abasajja bangi nnyo sente z'omukazi zakuwadde ozizimbyemu ennyumba n'owasizaamu omukazi omulala ng'azikoze omwerabidde. Omukazi n'akuwa sente zo n'ogenda n'ozikolamu emikolo gy'okwanjula kyokka nga ye wamujaajamya n'omusuulawo n'atuuka n'okujja eno okwoza ebintu okukwata mu kazambi okukola emirimu gyonna egyesitaza mubeere mu bulamu obulungi n'otandika okumuzanyirako nga lwaki waakomawo otakwata obusolo n'abukujjako ng'ayisa mu eyo embeera yonna olw'okuba ggwe. Ebiseera ebisinga nammwe n'emisango tugibasalira mu ensonga lwaki abakazi batabuka ne bava mu mbeera so nga tetuli babi tetuli bibi bannyabo tuli bakyala bagumiikiriza naye era obugumiikiriza bubaako we bukoma naddala ng'omuntu akunyigiriza n'akoowa. Obugumiikiriza tulina we tubukomya naddala nga omuntu munyigiriza ne tukoowa. Mutukola ebintu bingi nnyo mu abasajja bannange bamulifa lumbeeki kyova olaba nze saasaasidde musajja ono gwe baasazeeko bitonde sisaasira musajja ono gwe baasazeeko busolo yadde nga however omuntu eyakikoze bambi ayinza okuvundira mu kkomera kubanga kuno kubanga kutta kugezaako kutta wabula nga yenze Sheila Adita subscribinga ku YouTube channel yaffe oba luli wa missing omukisa ogukikola kikole olunaku olwaleero we tuli nnyo okuwa services zonna z'oyagala igwe subscribinga kwata ku notification bell buli video yonna gyetteekayo ebeere nga ekutuukako bulungi nnyo wabula ng'ate era ayagala okunkubirako nsanga ku Instagram page yange kosa Sheila Adita page ku Facebook Sheila Adita page ku TikTok Sheila Adita page jangu obeere nga otwegattako. Tusooke twerabire emboozi za Shehi Elias Kamoga Kigozi Kamoga Shehi Elias Kamoga Kizito Kigozi tusooke tumwerabire tutuneeko ne mu nsonga za Kadama ono eyakedde ku makya n'asaako Bbawe obutonde. Tugenda kubanga tubatwalako mu butambi bw'Abakadama biki bye bayitamu ku byeyono gye bali ne balanga abasajja baabwe ne bagenda ku Mr. America abasajja ne baba disappointing ng'olumu babataddemu ne ssente zaabwe ng'olowooza nga ye omukazi ayinza okukola atya. Katusooke tuteekeko mu ebifaananyi by'omwami ono ebimu ebifaananyi byesitaza tetugenda bibalaga wabula katubalage ku kifaananyi ky'omwami gwe bagyeko obutonde deni n'obutambi bw'omukyala eyazze okuba nga azuula omwami we tuwulye ebiki ebyavudde ate era kikola. Nze nakitenda alimanisha nga nzize kuneeno ku live nga nsinzidde Saudi Arabia nga nziza neeno ku live okuzuula omwagala wange bamuyita Saturiki azibeera bweru. Nze naye twakola ekirayiro ne tulayira nti tujja kwesookako buli omu ajja asooka ku munne ne twerayirira nti buli omu ayagala munne. Nzize wano eno nga njagala kuzuula mazima ki ekigenda mu maaso gye ali nange nga nnina emyaka 21. Aha, ebivaamu. Okay, kankulayize. Ebivaamu kyenjogera kyo. Kankulayize kyenjogera kyogenda okwogera. Njagala climax ebeere ennungi. Owulidde? Beera kiriya ng'oyogera nnyo. Amannya agange nze Nakitende nga nsinzidde Saudi Arabia. Amannya agange nze Nakitende nga nviiridde Saudi Arabia. Nzize mu programu ya Mr. America nga sikakiddwa era nga sifosingiddwa. Nze mu gundi ya Mr. America nga sikakiddwa era nga nzize mu programu ya Mr. America nga sifosingiddwa era nga sikakiddwa. Nzize ku programu ya Mr. America nga sikakiddwa era nga nzize okuzuula omwami wange oba omwagalwa wange gwe bayita Jesse gwe tuteekubangako naye bugoma bukya kuva buto.
nzize wano eno okuzuula omwagala wange nze bwe bayita Jesse nga nze okuva we twateetinga okutandika oddeetinga tetwekubangako bugulu. Nze gwe mulaba wano eno nkyogera nga nkijja ku mutima amazima ndi vagini. Nkyogera nga nkijja ku mutima amazima ndi vagini. Soma enamba tudduke yangu. Enamba eri 0751 48 29 3. Basi bano banyabo abagamba nti tali vagini musobola okugamba no, abagamba nti yes ne muwandiika comment ezisinga obungi ze tugenda olamusiriikirire. Amanyi erinnya amanyi. Esirika. Deriki. Oli otya Deriki? Muganda wange gye bali ku lunaku lwatambudde otya ku saidi yo. Nsonyiwa okujja mutro ne yiwadde obadde ova mutro osobola okunyongerezaako ku ddoboozi katono. Nsikuwulira muge mazima. Otyoyogerako ne Mr. Nelson Kayondo. Nsubira njogerako ne Derek osooteekako erya Jesse. Mwana muwala ngenda kujjayo ovudde mu kamera ngenda kujjako omukulu saawa eno yennyini muniotinze ngenda kumujjako. Omukulu bampita Nelson Kayondo. Nkukubidde kuva wano eno Mityana ku Point FM. Olunaku olwayo tubeera mu programu gye bayita Evening Drive oba yagaliza omwagalwawo wiiki ennungi. Tuli ffenna programu gyendimu ya mukwano eba y'abantu baagalana abali mu relationship. Omukwano ogumanyi Deriki? Sibigenda kiryawo. Wangi? Sibigenda kiryawo. Kijja kitya ng'oli musajja ate omuvubuka omuntu okuba nga tobigenda kiryawo? Yes. Ogulimu obeera olaba birabe? Mukama wange bampita Nelson Kayondo nkubidde kuva ku Point FM tusinziira wano Mityana programu gyendiko bagiyita ennyimba mu birooto oba omwagalwawo mu birooto. Buba buyimba buseeneekerevu buli lunaku tulondayo ennamba emu ne tukubira omuntu oyo. Era ebeerawo matumbi budde ku ssaawa 8 ku 7. Ennamba gye nnina ya Jesse. Omusajja omulungi atupepedde akaviiri awo kwegamba ebintu byo bikola mu nkola nnungi. Ensonga lwaki nkugambye nti weebali kubeera musajja w'amazima. Omukwano ogulimu? Togulimu? Tolina nagwe oyagala? Deriki, ngenda kubuuza ekibuuzo kino nga nzikakkanyiza eddoboozi ng'ate microphone yange njongezza. Nsubira eddoboozi kati oliwulira mu ssimu yo litumbidde microphone ngiyogezza yonna ngimazeeyo. Oyina gw'oyagala oba toyina gw'oyagala? Deriki, njagala nga kiva mu kamwako. Oyina gw'oyagala oba toyina gw'oyagala? Programu gyendimu ya love. Okay, otutukuluma. Are you in a relationship with someone? Of course I do. Bamuyitaani? Deriki, ogenda kwebaka essaawa zikyaliyo. Njagalayo ekigambo kimu. Mwana muwala ndowooza okirabye. Kati mukwano, embuzi gy'olunda. Komawo, sooka okomewo nkuwe ku magezi ate temudduka. Todduka komawo. Sooka okomewo nkuwe ku magezi nkubulire n'ekyokukola. Tereera bukyobaawo toweegattangako.
neegattangako kubanga nasuubiza ono omuvubuka ne mugamba nti neera oba ki ne bwe ndibeera nfumbiddwa omuntu omulala gwalina okunsookako kubanga nakozesa dde ensobi kubanga bwe baamukomola bambi yandaga n'aŋŋamba bamukomodde nandaga nga bamutaddeko plasita si bino byakulimba ne mpulira nga ebbanja eryo lindi ku mutima okitegeera omuntu wasalirawo n'agenda mu bulumi obwo just olw'okuba ayagala kukakasa nti akwagala aba akwagala ne ŋŋamba okay neŋamba kansikirize mulinde paka wali ffe tubagamba fiya Kadama respect Kadama temwagala ebyo byonna mujja kubanga mubifuna tujja bibatuusaako lwa nsonga nammwe ebyo bye mutukola lwa butayogera mutusobya naye olw'okuba nti ffe tuli bakyala ne mugamba abakyala kasita baatondebwa kugumiikiriza ajja kugumiikirizaako n'onjooga ku mmandi ku lwokubiri ku lwokusatu ku lwokuna ku lwokutaano oli kunze muntu omwojooga nja tuuka ekiseera ebyo ebintu by'onjooga mpulira nga mbikooye ndowooza mulaba omuwala eyakomyewo n'afumbirwa sheehi Eriyasi ekyamutuuseeko wuuyo bamuswaziza bamukutta obutambi amabere gonna galeebeta taleeze obuviri bwonna busenyuse ku mutwe yenna alabikanga bw'ayagala n'ebintu ebirala ebyo bye bitwewaza mu abasajja omukyala ye yayogedde omusajja byabadde ng'amukola wabula n'atalikodinga musajja ng'akola ebintu oba kugenda mu bwenzi oba kukola biki na biki omukyala oyo aba kulikodinga musajja oyo ng'ali mu bwenzi omusajja alivudde n'agamba ffe eddiini etulagira bana naye olw'okuba omukyala yakomplaininze ku biki ebigenda maaso ko ye kankuswaze bwe mutyo bwe mutukola bwe mutyo bwe mutumanyira ne mutumalira obudde omaze okumuzaalamu okanyuza eri oyagala mupya akugambyeko tugambibwako omaliriza olw'okuba omukutte n'eddogo n'ebintu gwe byoyita eddogo ate omukutte omupositinze buli wamu buli muntu alabe nti abadde mulogo omuttire n'ekifaananyi byebyo ebizibu ebibeera mu bufumbo era bwebwe obubi bw'abasajja muyina emitima emibi bannange muyina emitima emibi basajja mwenze n'okuntama mwantama kyovulaba nze sikyawolereza musajja mukazi ng'amukoze ekibi sikyawolereza kubanga abakazi bayita mu bingi tuddako ebbali naffe ne tukubaganyamu ebirowoozo yes abakazi tukola ABCD naye abasajja nammwe musooka ate mmwe mukikozesa bujoozi olw'okuba mulina kiri nti muli basajja mukikozesa bujoozi olw'okuba mukimanyi nti omukazi alina kufugibwa nakumanyirwa ebintu ebyo naffe twabikooye tugenda tutandika obbakolako nga bwekyetaagisa bw'oba olya nti nno obufumbo buyingiddemu tobwetaaga tobuyingira tobuyingira omusajja tobuyingira omukazi olya tomwetaaga tomugira tojja sigalayo eri lwaki oba okyankalanya obulamu bwa munno nammwe mumanyi okututama bannange kamberekereze yense Shila Adita kwata ku notification bell subscribinga nsangayo ku mikutu gyange gyonna n'eri gweyagala okunkubirako ku Instagram kwende imbagala